الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: لقد صدق الله رسوله بالحق لقد صدق الله رسوله بالحق لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Matenda majuvu ga Allah tabaraka wa taala akyatuwadde obuwangazi oluvannyuma lw'okumaliriza ensonga 10 ezigisa omuntu mu Busiraamu. Waliwo ekibuzo ekyajja emabegakaawo ng'abamu ku bayizi baffe basaba twogereko ku hijjatul wadaa, hijja ya nabbi sallallahu alaihi wasallama emu bweti gye yakola. Netulaba nga waliwo obwetaavu bw'okugerako ku hijja eyo, era nga omulamwa gwaffe okutandika na leero gugenda kuyitibwa nga hijjatul wadaa, hijja ey'okusiibula. Naye okuyingira mu hijja ey'okusiibula waliwo byonna okumanya. Hijja ya nabbi yakola hijja emu sallallahu alaihi wasallama, naye waliwo byonna okusooka okumanya nga tonnagiyingiramu. Wabula nga sinaba kuyingira mu hijjatul wadaa, ekikolwa ekibaddewo mu salatu al-magharibi mu kujjukiza imaamu si bwe kiti bwe kibeera. Era baimaamu abasinga ekibagwa kusula ezaffe eza bulijjo ne basoma ziri ezaabwe empanvu, ebyo bwe yeekangamu omuzikiti gwonna gumujjukiza. Ekibaita okusoma ziri essuula n'agenda mu tawuba, n'agenda mu ambiya alaihim salaam, ne bwe yeekanga era yajja okwetereza yekka, ate ffe tuba tumanye ebigenda mu maaso. Ebiseera ebisinga baimaamu basinga nga basaaza yeewala nnyo essuula zino eza bulijjo zibakazaako eza bulijjo, tamira ku malusu. Ne waba asirise kumira malusu ng'omusiri gwonna gusoma aya eddako. Ekisooka ekyo kiri haramu, tekikkirizibwa. Ekyo bakiyita mas'alatul fathi ala al-imam, ensonga z'okugulirawo imaamu nga Qur'an yeerabidde aya, era waliwo amateeka agafugawo. Era ensonga y'okujjukiza imaamu eyawulamu emiteeka ebiri. Mas'alatul fathi ala al-imam tanqasimu ila qismayn, qismun wajibun wa qismun sunna. Emiteeka ebiri gye gyawulwamu nga tujjukiza imaamu. Waliwo imaamu ekibeera wajibu okumujjukiza ng'oteekeddwa omujjukiza, ate ne wabirawo omuteeka ogwokubiri nga kiri sunna, osobola omujjukiza oba okireka. Diwe ekibeera wajibu mu al-Fatiha, kubanga suratu al-Fatiha rukun min arkani sala, mpagi mu mpagi z'essala. Tubtilu sala idha batalati al-Fatiha, essala efa singa al-Fatiha efa. Kati imaamu singa abuuka aya mu al-Fatiha oteekeddwa omujjukiza. Ayinza okubuuka aya oba ogiteeka mu kifo ekitali kyayo n'agikulembeza ku ginnaayo, oba okwongeramu ekigambo ekitali kyamu, oba olina omujjukiza kubanga eyo mpagi. Naye bw'amalako al-Fatiha ebiddako byonna biri sunna. Essula zagenda okuddamu okusoma nga al-Fatiha ewedde ziri sunna omujjukiza. Osobola n'okuwulira nti asobezza n'otamujjukiza n'osirika. Osobola okuwulira ng'asobezza n'otamujjukiza mu ssula eziddako, kubanga yo yennyini gy'asoma ogiteekawo ku al-Fatiha ye kennyini imaamu. Eyo essula gy'ayongerako nga al-Fatiha ewedde eri sunna. Mu swala omwo, mu magharibi, mu isha, mu subuhi, mu juma, eri sunna.
teri wajibu si mpagi kati singa abagisobezza ekisooka ye imamu bwasobya mu Qur'ani mu ssuula endala etali al-Fatiha tafuna musango kubanga ebansobye niye amujjukiza singa obisobya gweofuna omusango kulwaki gwoba olisa enniya omala kuleeta nniya nti kamujjukiza singa omusobya nojjukiza aya nga si yegendawo olwokuba sizifaanagana ofuna omusango ate ye tafuna musango kuba talinakugjako musola na nniya yakusobya Qur'an enniya gye yazze nayo kubisoma bitereeza nebimutabukako omuntu agenda okujjukiza imaamu bino bino bigoberera ekisooka lindako akugambe mulinde akugambe atya asirikire eddala otegere nti aya eddako emubuze kubanga imaamu asobola okusirikamu ngaafumitiriza amakulu ga aya ngaemukutta omutima imaamu asobola okusirikamu nga waliwo omwasi ogwesetinga nga agala kukwasimula imaamu asobola okusoma aya n'agisobya mu bwongo bwe n'akitegeera ng'ajja kuddayo agitereeze sooka omuleke nga talinasirika sirika imaamu asobola okusirikamu ng'amina malusu Allah yakola Qur'an al-Karim nga imaamu bw'aba asoma bw'ati n'asobya awulira fulo ng'ebuuse bw'eti kubanga oba otambula bw'oti n'owulira bwe bw'oba osoma Qur'an ebanga emmotoka ng'eri ku luguudo olulungi akannya konna keekoonako kawulira konna hatta niwe banga waliwo sukumu n'oteekawo okukasira okiwulira wadde oluusi oyinza obutakitereeza niwe omanya nti waliwo kenkoonyeekaawo tusooke tumuleke okujjako nga tumaze okufuna obukakafu nti aya eddako ebuze mulinde akugambe asabe obuyambi naye buli waba nga tasirise waba nga akyasoma naddayo mabega agitereeze gwesirika ajja gitereeze twagenza okuteekayo oyo nawe twali tukulaba naawe twabadde tukulaba netugamba twesize ono okusingaku gwe muleke ekyokubiri tugenda nti ekisoose amale kusaba ng'asirise ekyokubiri waliwo wayinza okubuuka aya n'agenda bugenzi n'agenda kuziddako n'okakasa nti tagirabye obwongo muli bugibuuse n'omuzaayo mala kukakasa nti okusinziira nga bwempulya bwagenda mu maaso eno aya yaleka agibuuse takyasula gye obwongo bwe tebugiraba abatookiriza omuzza emabega naye ffe olugiramu bwati katono omuzikiti gwonna ekyokusatu ajjukiza bakulayini esooka kumpi neima ali mu layini yakutaano gyaweerereza walladhiina akati nogaa nti walladhiina kyeki esooka waliwo namateeka gafuga ajjukiza bw'oba onojjukiza imaamu osoma aya namba yonna so simbu walladhiina mu Qur'ani nyingi duniya eno anajjukiza imaamu asoma aya namba era imaamu bwawulira nga lwamujjukiza asirika kulwaki asooka awulire aya yonna agiddevu niyo baffe yasalo nezetutagwanya walladhiina kafaru okuba tekukyali kujjukiza kuba kuwejjesa yasaluna era kyola bakugaanira ddala okujjukiza nga tuli mu weiti yo yasoma kati singa seeka sudaisi ajja wano otukyalira nam akyamya okusaala essola imaamu omuzikiti ogwo n'asaaza sudaisi tamujjukiza asirika busirisi weiti si yemu bwamujjukiza atabula mutabule kubanga byonna byasoma olende bifu kale ojjukizeewa otereeze kino era bwe bakimanyi takunyiga asirika kuki busirisi weiti ye nene kuki kuyiyo asirika busirisi
kati njagala onzijukize gwe ddi ogenda omujjukiza gwe era nawe tewaliwo ya imma nga gwe wabitegeera bubi ola mujja ku kituufu omuzze ku kifu era bwe babasaaza babaterawo bamasters awe mabega ababayambako okubajjukiza naye nga bwe baterawo bennyini kulana enamba ziri awo zisimbye layini mabega waabwe atali mwiti bwe toli mwiti yo yasoma tomujjukiza oluusi aya zifaanagana ng'omanyi yeeno ate yasoma ssula ndala weola kujjukiza amasala g'okujjukiza gakwegendereza waliwo tajjukiza kati nga bukasira sukunu tetubujjukiza nga enyukuta walladhina falladhina waawu ne faa'u walamma falamma walamma warada maa falamma warada maa wafa zijja nnyo otuka mu surati Yusuf ne kujja bagira ate ebyo byonna byakusoma bal ate batuuka mu talawiya anajjukiza imaamu w'etalawiya bakola bonna omuraja ajjukiza imaamu w'omutalawiya ekintu ekyo okutambula obulungi yalina omuso gwalina okusomera nga yamuwuliriza ng'araja ng'alivayizinga byanatusaaza kubanga lwaki waba asaaza etalawiya bwati era noone yabadde naye emisana erias ezimutanya bazimanyi ti wanatuuka wano wanatera omutawanyi wanatuuka wano nawe watera omutawanyi abamanyiiwo bwatuuka wano agenda kugenda bugenzi kale ensonga z'okujjukiza zakwegendereza osirikanga oyagala okujjukiza imaamu sooka obeere muyitiye mu kusoma Quran ekyo kimu ekyokubiri keera obeere wano ku bantu abataano abasookerwako wano ekyokusatu oba tewekakasa sirika kubanga oyinza okujjukiza aya endala ng'ate asoma ndala zifaanagana nnyo era mu bimu ku birabo Allah byaba bahafidhul Quran kwe kubanga bali accurate mu aya zifaanagana namanya nti kati kiswa gyensoma eri mu Naml efaanagana ya Qasas ne Shu'ara monna nabbi Allah agala ku nabbi Musa alayhi salam agala ku nabbi Lut alayhi salam wanajja kumutwala bwinti wanagenda bwati ebimu ku birabo Allah byaba bahafidhul Quran okwawula aya ezifaanagana aya zisobola okufaanagana nga mwawukanamu ennyukuta ekigambo kimu nti huwa nga muno mulimu huwa muli temuli huwa nga muno mulimu faa'u nga mulimu waawu just kanyukuta kamu nga ikawukanamu eyo tuvuddeyo hijjatul wada hijja ya nabbi gye yakola sallallahu alaihi wasallama esiibula umma yatumibwa hijja esiibula kubanga yali asiibula umma sallallahu alaihi wasallam mu buwangaazi bwe yakola hijja emu ku myaka 63 kwe yafiira sallallahu alaihi wasallam yakola hijja emu yokka so nga ate bamuzaala Makka ebifo mukolerwa hijja yewaabwe naye yakola emu kubanga yekakata ku musiramu endala ziba sunna n'asiba ebisibo 9 ku myaka 63 kwe yafiira n'akola umura 4 umura yakola emirundi 4 sallallahu alaihi wasallam umura yakola 4 nyingiko ate hijja yo yakola emu afdalu salawatillahi wa salamihi wa barakatihi alayhi era yasooka kukola umura 3 nakola hijja umura 3 ziyakola umura 4 ziyakola umura esooka yagikola na nniya yali mu sulhu al-Hudaybiyya yemuyita treaty of Hudaybiyya endagaano ya Hudaybiyya yali azikola umura ne bamugana okuyingira mu kibuga Makka era yali mu mizizo ng'ayambadde ihram n'agumba mu ddungu lye Hudaybiyya akaalo bakayita Hudaybiyya n'agumba awo ne basajja be yali nabo nga bonna bali mu mizizo bali mu ngoye za white amasuka ga white n'alagira ne basalako enviiri
makulu ne bafuna empera za kukola umura naye nga tebakoze sallallahu alaihi wasallam. Ye umura gye yasooka okukola mu bulamu bwe, ate umura eyokubiri n'agikola mu Fathi Makka nga azze okwejjiza ekibuga ekyo eky'e Makka mu mwaka ogw'omunaana. Fathi Makka, olutalo lw'e Makka lwe yalwana olutalimu kuyiwa musaayi kubanga abalabe be baatya ne bawanika. Entalo nabbi ze yalwana sallallahu alaihi wasallama ziteekulwamu emiteeko ebiri. Mulimu entalo ezalimu okuyiwa omusaayi, abantu ne bafa. Nimbamu entalo nga yajja mweteefuteefu okuyiwa omusaayi ne bawanika. Muzo nga bawanika buwanisi Fathi Makka tebalwana. Mwaka gwa munaana ennaku somezi 20 mwezi gwa Ramadhan. Mwezi gwa Ramadhan ennaku somezi 20 n'ayingira kibuga Makka, naye yali asiibulukuse. Yabalagira ne basiibulukuka kubanga bali basuubira olutalo sallallahu alaihi wasallam. Era mugamu ku mannya g'omwezi gwa Ramadhan shahrul jihad, mwezi gw'okulwana, kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama yalwaniramu entalo nyingi. Fathi Makka ennaku z'omwezi 20 mwezi gwa Ramadhan. Gazwatul Badiri ennaku z'omwezi 17 mwezi gwa Ramadhan, ate musaayi. Ate Gazwatul Badiri twali tusiibye. Ojja kwesanga nga ffe mu Ramadhan tukuba bukubitulo, kunafuwa. Baada dhuhuri abantu ne bebaka mu muzikiti ng'oyinza okuza bafu. Enjala ebakutudde bonna basiiwuuse, yalinga mu ntalo sallallahu alaihi wasallam. Zibangako nno entalo mukama wange mukasaana akatagambika, mu ddungu, njazi, musenyu. Mugamu ku mannya ga Ramadhan shahrul jihad, kubanga entalo ziwerako nga zakwatiriza mukwatanga ali mwezi wa Ramadhan. Ne Fathu Makka yali mu Ramadhan, ne Hunaini yali mu Ramadhan, Ghazwatu Hunain. Ate umura eyokubiri yakola bwe yatuuka e Makka yeetoolola Kaaba nga Allah agamba nti laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Allah asooka muloosa ekirooto ekyamazima nti mugenda kuyingira ekibuga Makka mu mirembe, era mujja kusalako enviiri, abalala bajja kuzimwa, abalala bajja kukendeeza. Muhalliqin be bamalako, ate muqassirin be bakendeeza, kubanga bwe okola umura olina okumwa omutwe. Osobola okuzimwa n'ozimalako oba okukendeeza, umura ne hijja, naye okumalako kyekisinga obulungi kubanga ne nabbi yamalangako zonna sallallahu alaihi wasallam. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq, Allah yamuloosa ekirooto ekyamazima. Latadkhulunna almasjida alharama insha Allah aminin, mujja kuyingira ekibuga Makka ewali omuzikiti gw'emizizo. Masjid alharama ye muzikiti gw'emizizo mu mirembe, naye nga muhalliqina ru'usakum, ngena kumwa enviiri. Wa muhalliqin, ala wajja kendeeza. La takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Allah n'ateekawo okuba nti Makka bamuyingira mangu. Dakhala rasulullahi sallallahu alayhi wasallama Makka wa ala ra'sihi mighfar, nabbi yayingira mu kibuga Makka sallallahu alayhi wasallama nga ku mutwe nga kuliko mighfar. Mighfar kiba kyuma bakyambalanga abalwanyi edda ekitaasa omutwe ku busaale. Kiba kyuma nga obusaale tebuyitamu mafumu biso, nga kibayita bullet proof olwaleero. Nabbi yakyambala kubanga ekikula kya Makka kya nsozi. Makka bw'omuyingira n'obeeramu wakati bwoti ensaidi zonna weetooloddwa nsozi. Ate abantu b'omu Makka yali abamanyi mu kukuba ensaale. Asobola okukubira akasaale mu distance n'assaako ekyuma, ekikoofiira nga kya kyuma ku mutwe.
kyokka ate weewuunya omuntu akola emikolo gya umura ali mu mizizo tayambala kutabikka mu ntwe naye waaliwo obuzibu bwokuba nti bali bayingira nga waliwo olutalo bali basubira olutalo ne lutabaawo nakola umura eyokubiri nga yingidde Makka sallallahu alaihi wasallam. Eyasoose ya Hudaybiya ya niya, eyokubiri ya Fatih Makka nga z'okulwana, kate eyokusatu yali ava Hunayn, eyokusatu yali ava mugazi watu Hunayni sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Fatih Makka ne gazi watu Hunayni waliwo biisinga bbiri oba obutawera. Bwamala okuwamba Makka nalagira Bilal nayaziina nalinya waggulu ayaziine ng'essala etuuse. Yalina abalwanyi emitwalo 10, abalwanyi emitwalo 10 sallallahu alaihi wasallam. Ekyo kyakusaaga naye abantu b'e Taifa ne bakiwulira nti Muhammad yakumyewo ali mu Makka awo. Bantu naamuleka n'atuulaawo n'atebenkerawo, ajja kujja ne wano tugende tumumalewo. Teweerabira nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu ntandikwa ye ng'akola da'wa, bwe yawulira nti Makka kati amaze omuwuliza wadde wakyalimu kigoye weezinge balwanagana, n'agenda e Taifa ne bamukuba amayinja. Si bwe guli? Lwaki bwe yamaliriza Makka yazzaako Taifa? Olw'ensonga nti yali second largest mu biseera ebyo mu kibuga mu nsi zaabwe. Ekibuga ekyali kiddako obunene Taifa nga kirina abatuuze bangi, nga yagala bawulire ku la ilaha illallah. Olwava e Makka n'akakasa nti kati Makka ye wadde tannatereera naye bawulidde, kangendeko ne Taifa mbagambe. Yagenda ne munne Zayid ne bamugoba n'amayinja nga bwe twasoma. Waliwo kilometers 10 Makka Taifa, kilometers natuukawo waliwo kilometers 10 naye Nabbi yazitambuza bigere sallallahu alaihi wasallam, bigere okugenda n'okudda. Kiba kigenda tambula 10 bimeka 200 kilometers. Alwanirira la ilaha illallah etutuukeko ffe gye tuzannyiramu kati. Nze sisobola kutambula kilometers 10 na bigere, sijja kulimba mwanange. Yatambuza bigere kilometers 10 ennaku 3, kyamutwala ennaku 3 ng'agenda. Ate mu kudda n'akozesa ennaku 5, yalina ebisago eby'amayinja ng'omusaayi guyise mpaka mu ngatto, ng'alina okuwummula ennyo sallallahu alaihi wasallam. Awo nno waliwo okunyolwa, waliwo okunyolwa okutagambika. Abonaabonerera eddiini eno tutuukeko, tuzannyira mu nzannyire, tetufaayo, tujolonga njolonge, tukakkanya bamashekhe baffe. Kayina obadda kufa abawalimu ne bamutumako agende e Kamwenge okukola da'wa, alowooza wakitalo nnyo olw'okuba mbu agenze e Kamwenge wala. Kilometers 200 yazitambulira mu 1 week. Ennaku 3 bw'ogattako 5 ziba mmeka? Si wiiki emu. Kilometers 200 in 1 week. Ate tulowooza nti bwe yadda ne yeebaka alina emirimu emirala gy'okukola. Ngenda netambula ne Sheikh Kiti ne tugenda Embalala tusumusa ku basiraamu ne tudda ne tulyoka twebaka mutukooje nnyo. Muka tekubye kinnya. Olidde ka esiko ekali amazzi gali wano omushama ne mugula ku bukofi dunia eno mwana wange. Naye bwe tukomawo ne tutuuka twebaka otulombu kiki yadde safari kilometers 10,000 mu 1 week. N'ebisago nga kwobitadde mayinja gamusazeesaze, siga nti anagenda mu kiriniki babisibe pamba. Oyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakati bw'ajja nawangula Makka ono n'amukwata bw'ati
obusajja bwakimanya nga ne luli bwe yamala okuwuliza Makka yajja wano bwe tunamuleka n'atuula wajja kujja tugende nabbe najja akimanya nti bagenda mulumba sallallahu alaihi wasallam n'abeesooka ne basisinkana mu katundu bakaita Hunaini kyokka agenda okugenda e Hunaini ng'alina amagye kubanga bano bwe yajja nabo okuva e Madiina ng'abalina n'abali basiramusi mu Makka ne bamwegattako n'agenda n'emitwalo 12 kati ate era Allah aba tunyumiza mu Qur'ani atugamba nti laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Nkutaasiza mu bifo bingi ntalo nyingi nkutaasa ne mu Hunaini nakutaasa mwali mwewunyiza omuwendo nga mwina mungi bulala idh a'jabatukum kathratukum mwali bangi namwe ne mwetya kubanga basahaba baga nti leero gwe tulumbi agenda kigwako laba abasajja betulina olutalo lwali luganyi twali tweyunudde ntulina enamba nki nene yajja n'emitwalo 10 okuva e Madiina n'akwata Makka n'abali basiramu saawe bakiwulira nti nabbi alina baalumba baliyawo mu ddungu ne beegattako naweza emitwalo nga 12 okumanya kyewuunyisa nga buli natannakutola shahada tunabiraba amadda mujje tugende nga tebannatola shahada kubanga nabbi yayingira Makka olwamula omukwata nga kutuuza abantu mashahada buli kaseera kutuuza abantu shahada ebyali mu mwaka gwa 8 kabuze emyaka nga 3 sallallahu alaihi wasallam afe yayina abalwanyi nga nabo benyaga nti bano tugenda kukomenya mujenje ekkalu guno gonna omuwendo byali bigana abasajja nga batutwala Allah kumuga nti laqad nasarakumullahu fi mawatini kathira kutasiza mbifo bingi wa yawma Hunain ne kuna kulagazwa to Hunaini idh a'jabatkum kathratukum wadde omwendo gwali mulowooza nti muli bangi falam tughna ankum shay'a tegwabagasa mwendo ensi ne bafundirira ng'otalo lutabusi kakati nabbi najja amegga olutalo olwo bwe yali akomawo okudda mu Makka yaddamu n'akolawo mulana eyokusatu bwe yali akomawo okuva e Hunaini ng'ayingira Makka yakolawo mula eyokumeka eyokusatu mu bulamu bwe sallallahu alaihi wasallam. Bino nno tubituuseeko okulaga hijjatul wida engeri gyejjamu tubituuseeko okulaga hijjatul wada ejja y'okusibula umma yakulemberwa umura ezasooka okubanga nabbi ayitamu ku mikolo sallallahu alaihi wasallam. Yali akomawo ng'ava Hunaini wali ebintu bingi tutenza kukwatako kati wali ebintu bingi nnyo ate tugeri yatwala n'abalwanyi nga tebanatola shahada tunabiraba maki amadda ffe tugende ffe tukkiriza mu Nabi Muhammad alina hindu yagenda naye hindu oli eyagulira Hamza omutemu hindu binti Utba radhiyallahu anha yatola shahada naye yazala Muawiya ibn Abi Sufyan eyagula omutemu natta Hamza ate kati kwesaazi natodde ki mu Fath Makka hindu yatola shahada nihigatta ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yali mukyala nga teyeri ankuta nga ye mu ntalo abaayo talutumira mwana mu ntalo abaayo ate nga baazi kyokkamala Abi Sufyan era yali yamukazaako Jaban saabatiitiizi musajja muukigwe Jaban coward nga lyamuyita sebo bbanga amuyita mutiitiizi newaka nga lyamuyita oyo hindu egolaba naye oluvannyuma yatola shahada twagenda naye taata wa Abubakar Siddiq Abi Kuhafa atola shahada naye koolwo naye nabbi namugano genda Hunaini nagayo omuzeeyi titujja kumutwala asigale mu Makka. Ebyo tusobola okwejjukanya leero nga tutunulira nabbi ogenda okukola hijja tiyagenda bugenzi
balina okusooka okukirininga Makka alyoka ajja akola emikolo gye egya hijja egisembayo nga buli kimu kiri seti kuba ntagenda kuddamu kujja ku nnyumba eyo esigale ngaeryokke umma ejja kujjanga emyaka egisigadde okukola hijja kati akyaseetinga kifo kino sallallahu alaihi wasallam asose kukola umura nawomba ne Makka namweddiza naddamu nayongera umura wiiki ejja insha Allah tujja kutandikirawo ku hijjatu alwada wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam, kigambibwa nti omusiraamu akkirizibwa okuwasa omukazi atali musiraamu. Mbuuza nti mu kaseera omusajja waayogerereza omukazi atali musiraamu nga tebannatuuka ku kukkaanya, abalibwa nga akoze obwenzi oba nedda? Kanzireyo waggulu. Ekiseera waayogerereza omukazi atali musiraamu nga tebannaba kutuuka ku nzikiriziganya, abalibwa nga akoze obwenzi oba nedda? Kubanga ennyambala y'abatali basiraamu ebaamu okulaga obwereere bw'omukyala, ate ng'esobola okuba emu ku nsonga ezibeera zaaviirako omusajja okumwogereza. Mu surati Maida ng'etandika n'obikkula lupapula olusooka n'obikkula bw'oti wansi awo wewali amateeka yasalunaka maadha uhilla lahum qul uhilla lahum at-tayyibat wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimuna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum. Bakubuuza biki ebiri halaali gye bali, bakubuuza biki ebiri halaali gye bali, baddemu booti. Agamba Nabi Muhammad n'amugamba tibagambe emu ku nnyama eri halaali gye bali, embwa, entendeke byebeeyize biri halaali. Najja ng'amenya byebasaza abatali basiraamu nebyo biri halaali, n'okuwasa omukyala atali musiraamu kyo kikirizibwa. Yaleeta ensonga 3 ezimu ku nsonga enzibuzibu. Embwa entendeke nakkiriza okulya ennyama yaayo bwebanga ntendeke ng'eyizze, wadhkuru ismallahi alayhi, bw'oba ogenda ogiyita soma edduwa gye tusoma nga tusala nti bisimillah allahu akbar, egende eyikwate leete. Naye waliwo amateeka agafuga waawo. Ekyokubiri ne bebasaze abatali basiraamu, bebasaze nga si basiraamu nga waliwo weetaavu. Ensolo, ente muluka egitomedde tewali musiraamu n'omu, waliwo abavubuka si basiraamu, abaliwo ng'abasiraamu tebasobola gisala. Ono omuvubuka Peter tumuyita ne tumukwasa ekiso ne tumugamba nti bisimillah allahu akbar, n'ayogera n'asala. Ffe tumulagira ekyokukola. Wa ta'amuhum hillun lakum, wa dhabaihim, byebabasaze bali atali basiraamu biri halali gye muli. Mu kaseera waliwo buki obwetaavu. Tumuyigiriza webasala, webasoma n'asala, so si nti basale tulye, nedda. Ebyo byonna tubitegera tutya? Nga tuyise mu basomi ba ilmu. Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, n'abakyala balimu ensa abatali basiraamu nabo bakkiriziddwa okuwasibwa. Naye ddi waliwo obwetaavu. Olw'okuba nti eddiini y'Obuyisiraamu tebaddewo ngwengozze mu nsi muno, yaliwo dda, ezeyita mu bintu bingi. Ye Allah tabaraka wa taala yassa Qur'anul Karim
yasse eddiini y'obuisiraamu nga buli mulembe eituukamu. .com ne bwalijja ne tekinologi, tewali tekinologi ayinza kujja nga waliwo amateeka ga Qur'an agadde ebbali. Buli kyonna ekijja ate Qur'an eri waggulu waakyo, era Qur'an eri waggulu wa tekinologi, Qur'an eri waggulu wa .com, Qur'an eri waggulu wa kompyuta, Qur'an eri waggulu wa buli kantu konna. Lwaki agaye nti n'abakyala abayimu ensa abakulu abateweebuula mu byabuseegu bakkiriziddwa tayimu esobola okutuuka nga abakyala basiraamu bafudde baweddewo, nga tulina bamuzammiru bayisima bayasini bali abo tebane bawasa ng'ate bali baganya tola shahada tukkiriza obawasaayo nga waliwo obuki. Eno ensi ejja eyite mu bintu bingi ebitagambika, tulowooza nti yazze ku mulembe gwo. Waliwo ne byosoma noga nti ate kino kisoboka, noga nti anti ku mulembe gwe gute bwekyali. Kati bagana okuyigga mu hijja. Bw'oba ogenza okusoma hijja bakuga nti tukkizibwa kuyigga, osika kwebuuza bano bakuba ddalo kati nga nze njigga njaga zaakyo byokuyigga binkwatako. Waliwo emirembe egyali emiyizi nga babayizi bali mu ddungu bagenda mu mikolo najjalengera akamyu. Jjukira obukodyo bw'okuyiga bukolaki abumanyi. Tulowooza nti kati ate byokuyiga boogerako byaki, nze siri mugizi seegomba na kuyiga. Sigga nti byonna biri ku ggwe. Ensi ejja eyita mu bintu bingi, revolution zijja zivaawo, bano ne wajja ne waddawo ebirala, ne wajja ne waddawo abalala. Ekyo Allah n'akiteekamu nekibeerawo. Naye kati ate ku mulembe gwaffe gwe tuliko kati tewali bwetaavu kuwasa mu ddiini ziri. Tusaba Allah tabaaraka atunyweze. Katumala okufuna okwaziina insha Allah taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la أشهد أن محمدا رسول